الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيبتي وبكري إذا حياكم الله وحفظكم الله تبارك وتعالى ولنكو وين شانغ ولنكو ورم ماندي نكزو ميزي مكومي عبيدي ميز قنو وقومنانا ومعك قنو وقويشزونغو وقويتوليمو lugenda kubeera lunaku lwa Arafa, nga olunaku olwa Arafa omubaka alaihi salatu wassalam yabuuzibwa ku kulusiiba muhadithi Abi Qatada eri mu Muslim, n'agamba nti tukaffiru assanata almaadiya walbaqiya, okusiiba olunaku olwa Arafa osonyiibwa amazambi ag'omwaka oguyise n'omwaka ogujja mu maaso. Subhanallah, amazambi g'omwaka oguyise n'omwaka ogujja mu maaso, nga n'amazambi wano agogerwako bil ijma tewali khilafu wakati w'abaulama nti ge mazambi amatono. Okusiba olunaku lwa Arafa tekikusonyesa madha kulayira Allahu subhanahu wataala nga olimba, kubanga eryo zambi ddene eriyitibwa alyaminu alghamus. Nabbi saa salama liteeka min alkabair alyaminu alghamus, kwe kulayira Allah ng'olimba ng'okimanyi nti olimba zambi mazambi amanene. Era mu ngeri yemu tekikusonyesa kubeera nga ogeya muganda wo, tekikusonyesa in the first place kubeera nga otemerera muganda wo, kubanga okugeya kuwewufu kukutemerera. Okugeya omuntu oba omwogeddeko ekintu kyali nga taliiwo, nga madha nga taki ngaakiri, oba omwogeddeko ekintu ekimunakuwaza singa abaddewo n'okyogera nga waali ate ng'ekintu ekyo akiri. Naye okutemerera ekintu asulan aba takiri, eryo nno zambi mu mazambi amanene. Okugeya zambi ddene, n'okutemerera zambi ddene ate okusinga okugeya. Obwenzi, okulya riba, okutta, okubba, obulyaza amaanya, obw'embeera zonna kendeeza ebipimo. Abantu abalina minzaani nga minzaani ezo zipima ebipimo, nga mu butuufu ekiri kungulu si kyekyo ekiri munda, ekiri kungulu nga si kyekyo ekiri munda. Abantu abakejjula ebipimo byabwe imma ku minzaani oba mu mirengo, n'akwata omulengo kungulu ne gulabika ng'ogujjudde naye nga munda alina ebintu by'ataddemu, n'embeera zonna ezifaanaganako bwe zityo. Abakuba abantu empewo ku petrol stations ne bakuba abantu empewo, kyo abavuzi b'emmotoka bakimanyi bulungi. Obufere n'amazambi amalala mangi, amazambi amanene ago go tegavaawo illa bittauba, tegavaawo amazambi ago illa bittauba, uququl walidain, okuyisa obubi omuzadde, okuyisa obubi omuzadde. Waliwo abasenguka bazadde baabwe nga bagamba nti nno bo bamaama bwe baabatama, bo bataata bwe baabatama, oba mubalina engezigezi n'ebifaanaganako bwe bityo, nga beerabidde nti mu ddiini yaffe ey'obusiraamu temuliimu kusenguka muzadde, temuliimu kusenguka muzadde okuggyako ng'akufuukidde ensonga ekkakasiza ddala nti ogenda gwa mu bukaafiiri, nga sefute eri mu kumwewala, sefute eri mu kwewala. Buli wakubako eriiso akuzza akutwala mu bushiriku, wakubako eriiso akutwala mu bushiriku. Awo nga tudda ku aya egamba nti ku anfusakum wa ahlikum nara, soka wetaase, soka wetaase gwe, kubanga amakulu ge tuyiga mu aya eyo yokubeera ku anfusakum wa ahlikum nara, soka gwe wetaase omuliro. Kitegeeza nti no bulaba omwana wo ng'ayagala kusuula muliro, oba omuzadde ng'ayagala kusuula muliro, oba muganda ng'ayagala kusuula muliro, oba omwami wo ng'ayagala kusuula muliro, oba mukyala wo ng'ayagala kusuula muliro, mute mute, soka wetaase gwe, ku anfusakum, Allah kyava kusookerako gwe, hatta n'omwana wo, hatta n'omwana wo. Tugamba nti abaana bange nze kimpu lwaki nkola mu banka, lwaki nkola mu riba, anti olw'abaana bange, lwaki nfera, anti abaana bwe basobole okulya basobole okusoma, baveeko. Okubeera ku nsi nga tebaasoma, oyiga tuyigamu aya eyo nti nno abaana abo byonna ebibakwatako, abaana abo byonna ebibakwatako oba byonna biwalyetaaze okubatuusaako, naye nga bigenda kusuula mu kuzikirira, nga bigenda kusuula mu kuzikirira, bireke. Abaana abo babeere waakiri ku nsi nga tebaasoma naye nga toli mubbi nti obbira baana.
nga tolimu binto bilabana ku anfusakom wa ahlikum tuigawo chao ntino abantu babo okumpi bakulembezebwa bobago mazo kubera safe kati okufu okunonya safety eri abantu abakuli okumpi kikulembezebwa ate ku bantu abasigadde kituigawo wano mu order eno Allah yakozesa wa ahlikum nara bora bange kitundu mwa wangalira ekitundu echo maadha abasiraamu baganyulwamu bakufunamu omugaso naye ng'olaba ng'abaana bo bafuuse bayaaye sosayate embi bayigiramu obushiriko wabayigiramu obwononefu bafuuse maadha emigunju n'ebifaanana bwe n'otiira eddiini yaabwe toleka baana bo kuzikirira ate osobole okutaasa abasigadde nedda va mukitundu ekyo ogende mukitundu kyosuubira kigenda kukuuma eddiini y'abaana bo ku anfusakum wa ahlikum nara bwomala okakasa nti oli seefu n'abaana bo bali seefu ogenda mumaaso otuuse emigaso ku basiraamu abasigadde n'abantu abasigadde ku anfusakum wa ahlikum nara kakati abalungi abakkiriza hafidhakumullah tabaraka wataala olunaku lwenkya olunaku lwa arafa olunaku luno omuntu bwalusiiba nga bwowulidde mu hadithi tukaffiru assanata almaadiya wassana albaqiya omwaka ogw'emabega n'ogw'omu maaso emyaka egyo gyonna owekitiibwa Allah subhanahu wataala kusonyiwa amazambi amatono agakolebwa omugoba gobeera okoledde mu myaka egyo tekitegeeza nti omuntu agayalire tauba agayalire istighfaru kubanga omukkiriza amatira nti yasonyiibwa ng'atuuse mu maaso gallahu subhanahu wataala atekeddwa okumatira nti Allah musaasizi era musonyiye era endagaano yamazima omuntu yenna amwenenyeza amusonyiwa kyokka olw'obunkenke bw'ekiyama asigala akola buli kaweefube yenna gw'asobola okulongoosa embeera ye mumaaso gallahu subhanahu wataala n'okumulaajanira mpaka lwatuuka mu maaso gallahu subhanahu wataala n'alabako ndala kituufu owekitiibwa allahu subhanahu wataala yamusonyiwa amazambi ago obutebenkevu abufunira obujjuvu obutebenkevu obujjuvu abufunira eriwa illa omukkiriza bwabanga abadde ayina ezambi lyagwamu nadda eri Allah n'alyenenya afuna obutebenkevu mu mutima naye obutebenkevu obujjuvu abufuna yaumal qiyama ddala ddala nga ze mumaaso ga Allah n'alaba nti ezambi eryo liberedde noba ttono owekitiibwa allahu subhanahu wataala ddala ddala tagenda kubeera nga alimuvunaana nabwekityo asigala agenda mu maaso netauba nefaanako bwebityo naye kyenjagadde wano baganda bange abalungi abakkiriza nti nno omukkiriza yinna omuzuukufu tayinza kukkiriza n'akatono okubeera nga olunaku luno lumusala wallahi nabeera nga talusiibye nagaana okulusiiba nedda beera nga olusiiba lunaku lumu lwokka bwe luti ahil karimu tugamba nti saalidde eddaako tugamba nti saalidde eddaako sigenda kusa olunaku lwa arafa ofiirwe ekyengera kino fe abasiiba mu mazambi abasiiba mu mbeera ez'obukendeevu ez'enjawulo abanoonya embeera yonna etuweewulaku omugugu omunene gwe tugenda okujja nago mu maaso gallahu subhanahu wataala omugugu gw'amazambi omugugu gw'ebikoligo n'embeera ez'enjawulo ezitagenda tusanyusa mu maaso gallahu subhanahu nga twajja nazo singa omuntu afuna kacansi konna akalongoosa wakati we n'omutonzi owekitiibwa allahu subhanahu wataala n'okubeera nga yejjako road blocks ezigenda okubeera nga zimuziyiza okutuuka ku kwesiima mu mbeera ey'amangu omuntu oyo kacansi ako akeyambisa muneeyambisa eyamaadha eyamaanyi nabwe kityo nkusaba nkukubiriza muganda wange nimwanyinaze okuteekayo ebirowoozo obeere nga osiiba olunaku luno olwa arafa olunaku luno olwa arafa then oluvannyuma bwonaalaba omwezi nga gubonesa tujja kuba tuyingidde mu mwezi oguyitibwa muharamu nga gwe gusooka mu mwaka ogw'obusiraamu kaakati bwe kinaatambula ennaku kkumi wanaatambula ennaku kkumi okuva mukuboneka kw'omwezi olwo olunaku lujja kuba lwa ashura nalwo olusiibe kubanga lusonyisa omwaka mulamba lusonyisa omwaka mulamba omwaka gumu luno lwa arafa lusonyisa emyaka ebiri ate olwa ashura lusonyisa omwaka gumu olwa ashura lunaku olwekkumi mumwezi ogwa muharamu وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين نيونغيرو كوكاتليزان نتي اوكسيبا اولوناكو اولو عرفا سي تشاتيكا نتي اومبو باتا لوسيبا غينا كفوني زامبي ما شاء الله سبحانه وتعالى نبي الله عليك اومونتو اينزو كوكيريزا ابيرينغا اكاميري اوبوميري اكاسواني كيميري اوبا اكاكوبوكا تشاي
kamufiriza okubeeranga akerekereza esaawa 12 zokka, akkiriza akantu ako kamufirize okubeeranga asonyibwa amazambi ga myaka ebiri nedda omuddu oyo aba tabaze bulungi akhira. Nsaba Allah abeerenga atuwa okubala obulungi akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nsaba Allah abakuumi era abaagale, abeerenga abasonyiwa ffenna, atuyingize mu kusaasira kwe, tubeerenga tutuuka mu maaso ge nga atusiimye. Walhamdulillahi rabbil alamin.